Weewaawo kakati omukyalo ono Florence agamba nti afunye obubaka nga alaba ogambye nti obadde olaba ng'oli waka ewa taatawo. Ewa taatawo wabaddewo omukyala naye ng'alina muwala we yazadde. Ewa taatawo wabaddewo omukyala naye nga mukyala oyo alina muwala we yazadde. Akati ogambye nti gwe ne banno ne musitula omwana oyo ne mugenda mu mutwale ewa maama w'omuwala ono yazadde. Akati bwe mutuuse mu maka ewabadde maama w'omwana ono yazadde nga musitudde omwana oyo kuba mbadde munoonya maama we mu bubaka. Akati noga nti maama we mumusanzeewo n'omuwala yennyini yazadde omwana ono mumusanzeewo, kugamba omuwala yazadde omwana ono ne maama we mubasanzeewo naye nga bazannya matatu. Akati ne basanyuka nnyo okubeera nti muleese omwana oyo era ne basanyukira ddala ne bajaganya mwebale kuleeta mwana muleese omwana oyo biki naye nga gw'omusitudde. Akati awo wennyini we mubadde wabaddewo ndowooza akayumba oba kadde ka bibaawo oba nga kalimu engoye ezitundibwa. Akati ne weegomba oguleko olugoye era ng'olabika oli mu process eyagala okugulako olugoye. Akati omukyalo ono kyavudde ajja ng'alina gy'avudde we batunda amasimu ng'aguzeeyo essimu ya ttaaki naye essimu eyo nga bamuwereddeko ekirabo ky'akasimu k'amapeesa. Mu bubaka bwe ogambye nti n'akwata akasimu k'amapeesa n'akakuwa n'olaba nno nga kyakyewuunyo nnyo n'omwebaza nnyo okulaba ng'akuwadde ekirabo ekyo ky'akasimu ako. Mubadde mukyali awo akyakuwa essimu ne zireeta abaami oba abasajja babiri, kubaddeko n'omusirikale ayambadde ebyambalo bya green. Abaami abo nga balaga bakubanja, bakunoonya dda bakubanja wabula ne bakukwata ne weewozaawozaako ne balema ne bakukwasa omusirikale ono abadde ayambadde ebyambalo bya green, naye omusirikale ono abadde akulinako ekisa nga ye awulira tayagala bakusibe, so nga abaami bano bagambye nti bakutwale bakusibe. Akati mbubaka bwo kyovudde ogamba omusirikale ono ali mu green n'omugamba nti maama wange wuuli wali ntwala awo ategeere nti bantu temukomera. Akati njagala nkunnyonnyola obubaka buno naawe weewuunye. Ekituntundu mwolabidde ng'oli waka ewa kitaawo, kituntundu ekikuyita mu mbiri oba mu nsozi mu matwale agatuddemu obwakabaka. Kabaka bulamu akubanja kyekitundu ekituddemu, kyekituntundu mwolabidde ng'oli waka ewa kitaawo. Naye ekikuyisa mu mbiri kiki? Ekikuyisa mu mbiri olubiri lwetuddemu taatawo, oyo taata kabaka bulamu. Ekikuyisa mu mbiri ke katuntundu k'okusitula abaana n'okulera abaana ba kabaka, nti omwaliro gukubanjibwa gwa bulongo ate omwaliro gwo gwa butonzi. Abalongo abo bakubanjibwa bwa butonzi. Wabaddewo omuwala eyazadde, omuwala eyazadde abaddewo n'omukyala, omukyala ng'alina omuwala eyazadde. Kyokka omuwala eyazadde alabika ndowooza abadde avuddewokko, kati mwe ne musitula omwana oyo mugende munoonye omuwala oyo w'abeera. Ekigambo kulaba ng'oli waka ewa taatawo ne musangawo omuwala eyazadde, omuwala eyazadde gwe mwoyo gukutuddemu. Bakugamba nga yakugamba gwe nannyini mwana oyo, wabula eyazadde gwe mwoyo gukutuddemu oyo maama Nnaalongo, era ye mukyalo ono gw'obadde olabawo owookubiri. Kati omulimu lwaki bakuyita mu mbiri kwe kutuukiriza ensonga z'obulongo n'okulera abaana aba kabaka, okubazaala n'okubalera n'okubakuza. Kyekituntundu ekyo, kyekitundu mw'ositulidde omwana ng'oli ne banno mugende munoonye ewali maama nannyini mwana oyo. Bwe mugenzeeyo ewali omuwala eyazadde omwana oyo mumusanzeewo ne nnyina ne basanyuka nnyo okubalaba. Ke katuntundu akakuyisa mu mbiri oba mu nsozi. Okitegedde maama gwe mwoyo kutuddemu ogwa maama Nnaalongo, omuwala ono yazadde omwana era y'omu ye ggwe era y'omu ye maama oli aliwo owookubiri. Mubasanze bazannya matatu, kyekituntundu ky'oyitamu mu nsi ekyamatatu. Obutalabika bukuzannya amatatu. Bw'ofuna omusajja enkya taba wuwo, bw'ofuna omulimo enkya gunaggwaawo. Kati gw'oli ku ssente ezitabeerera, oli ku lugero lwe bagamba nti ssente tezibeerera. Kati oyinza okuba okola oluusi oli bulaayi eyo osasulwa akasente naye ng'enkya si bwe bijja okuba. Olwaleero oyagala oyina essanyu, enkya oyinayo ekitundu ky'okwebuuza nti naye lwaki nze, nga ne bw'onoonya emirimu tokyagifuna, ng'okaaba obonaabona olina obulumi ku mutima. Okitegedde ke katuntundu ak'okuzannya matatu.
osanze maama w'omuwala n'omuwala nannyini mwana bazannya amatatu, ekyo kyogera ku bulamu bwo, embeera gy'oyitamu n'embeera gy'ogenda okusanga. Embeera gy'oyitamu era tusuubira okuba nti wagenda okugenda ku kyeyo oluusi nga Uganda ekusobedde, obulamu bukusobedde, abasajja bakulimba bulimbi, bakubikkudde bangi, naawe obakooye. Y'embeera y'amatatu. Oluusi emirimu gya nkalu ate gw'ofuna tebakusasula, gw'owola tazza. Y'embeera y'amatatu eyo, ensi ejja ekuzannya amatatu. Kati bw'wafuna akalimu n'otererawo olowooza byaggwa. Amatatu bagakulaze, obutalabika buli mu kuzannya amatatu. Kakati ansa yabyo kye ki? Wabaddewo akayumba ak'ebibaawo, waliwo akatuntunu batundira engoye, ofunye omwoyo gwagala okugulamu olugoye, process eyo gy'obadde otambuliramu owulira oyagala oguleyo olugoye. Olugoye olwo lwa mukyala ono eyazadde. Bakubanja okwambaza omuzimu first, omuzimu okutuddeko, olina okugula olubugo n'oteekawo ekibbo n'akambi, ate n'ogula n'ekikooyi ne bikukwasibwa. Okugula olugoye okusooka. Olugoye olwokubiri, maama ono abaddewo, maama w'omuwala nannyini mwana, akubanja gomesi. Olina okugula gomesi n'ogitwala mu nsozi oba mu mbiri n'ogyambaza maama Nnaalongo. Mu kituntundu ekyo olina okugyambaza maama Nnandawula. Ke katundu akaleese omusirikale ayambadde ebyambalo bya green. Omusirikale oyo yakulaga nti ebikugoba bikugobera mu nnyota ya Ndawula. Ekyambalo ekya green kitegeeza Obwakabaka bwa Ndawula, kubanga lwe lugoye lw'olukulu olw'emirembe mu kitundu eky'abasirikale be oba mu kitundu eky'amayembe ge. Kye kyambalo kya green. Gomesi eyo ekubangibwa okutwala mu matwale ag'embiri oba ag'ensozi, naye ng'olina ogyambaza maama Nnandawula. Era gomesi eyo erina okubeeramu ebyeru n'ebimyufu n'ebya kiragala, naye ng'ebya kiragala bye bisingamu obungi, ng'erina ekitambaala kyeru. Kitegedde? Gomesi eyo oligyambaza mu mbiri oba mu nsozi. Gomesi eyo erina okuba nga ejjudde. Erina okuba nga gomesi eriko ekiwuzi ekyesibizibwa, eriko ekitambi eky'omunda kye tuyita ekikooyi nga kyeru, eriko empale ey'omunda, erina peti, erina akaleega. Kye kitundu ky'omukazi azadde, kubanga omukazi bw'azaala addayo n'abeera bwereere. Teri mukazi azaala ng'ayambadde, abeera bwereere yenna n'alabibwa obwereere bwe. Kati obwereere obwo buviira ddala ku bukyala buli obuzadde omwana ke tuyita akasolo. Gomesi erina okuba nga etudde emyambalo bya green, ebyeru n'ebimyufu. Gomesi eyo ng'eriko ekitambaala kyeru. Gomesi eyo ng'eriko ekitambi oba ekikooyi nga kyeru. Gomesi eyo ng'eriko empale ey'omunda ebika akasolo. Gomesi eyo ng'erina peti. Gomesi eyo ng'eriko akaleega amabeere. Bye bituntundu bibiri by'olina okwambaza bw'oliba nga wakagenda mu mbiri oba mu nsozi. Naawe okwambaza omuzimu gwo, olubugo, n'oguwa n'ekikooyi n'ekibbo nga mulimu akambi. Ekituntundu omukyala wajjidde n'akuwa akasimu. Bw'olimala okwambaza bamaama naawe ne weeyambaza, bali kuddiza empuliziganya wakati wo n'emisambwa. Emisambwa gyo balubaalewo munyiivu era temuwuliziganya. Era obubaka obwo ebiseera ebisinga babukuwa nga bakulabula, nga bakubulya ki ky'olina okukola. Akati baleeta akasimu kano. Akasimu gwe mutimbagano gusobola okwogerezeganya n'emisambwa gyonna. Maama bw'olimuwa ebyo ali kuddiza okuddamu okwogera ne bajjajjaabo. Okuwanga obubaka ozukuka obujjukira, obubaka obw'enjawulo, obubaka obukuwabula era obukulambika oba okukulambulula. Ke kasimu ako. Babadde bakakuwa akasimu ne zireeta abaami babiri. Babaddeko omusirikale ayambadde ebyambalo bya green. Abaami abo nga balaga nti bakubanjizza ebbanga ddene era bakubanja. Ne bakukwata ne bakwasa omusirikale. Ekituntundu ekyo eky'abaami ababiri abazze okukubanja, kituntundu ekitudde mu Bwakabaka bwa mirundi ebiri. Obwakabaka bwa Kabaka Bulamu, Obwakabaka bwa Kabaka Ndawula. Obwakabaka Ndawula kye kituntundu kino mwolabidde nga omusirikale ali mu green gwe baleese okukwata. Ekitundu kya Kabaka Bulamu kye kitundu ky'oyogereddemu mu ntandikwa y'obubaka buno nti naloose nga ndi waka ewa taata. Ewaka ewa taata zembiri ezituddemu amaanyi ga Kabaka Bulamu. Bwe bakabaka obw'emirundi ebiri obukubanja, be baami bano ababiri abazze Basaalongobo, babbaabo, oli maama Nnaalongo atudde mu biti bya mirundi ebiri.
mu bulongo tudde mu kiti ky'omulongo Nakato era tudde mu kiti ky'omulongo Babiri. Obwakabaka olina obutambuza emirundi ebiri bwe bukubanjibwa. Abaami abo bakuyigidde ebbanga ddene. Ekitundu ky'okujja n'omusirikale kye kitundu ekigenda okukuleetera ebizibu mu bulamu bwo bw'otambuza mu bulamu bwo obw'ensi. Eriyo omuntu abeera ku mirimu ne bamuwaayiriza nti waliwo ebyabuze ne bamugoba. Eriyo omuntu abeera ku mirimu ne bamugamba nti sente za balansingiddwa bubi, waliwo sente zaabuze ne bamugoba. Eriyo omuntu gwe bava mu bbanga ne bamugoba. Eriyo omuntu emirimu gye giggwawo mu ngeri ey'obwewussa. Ate eriyo omuntu akola n'atasasulwa. Ate eriyo omuntu aweereza sente bazimuterekera, oluusi aweereza bulaza we, oluusi mukwano gwe, oluusi nnyina. Ne bajja bafuna ebizibu n'ogenda okudda e Uganda nga tolinaawo sente n'emu. Eriyo abantu abakola sente wakati nga lubaala ababanja, n'agula poloti, n'aweereza sente Uganda ne bamugulira poloti, enkya nejjamu enkaayana ne bamuwoza ne bamusinga, n'ajja abeera nga poloti bagimututteko nga yatawaanira bwerere ebbanga lyonna lye yamala ku kyeyo. Bwe batyo bababba nnyo, sente zaabwe bazibulankanya nnyo, ne bwe ziba tezibulankanya oluusi ne bakolawo ebintu ebikalu. Bagenda okudda eno ng'amugoba tamutadde waali, n'osanga ebintu bye nga bifunyemu obuzibu ng'asigadde sseke. Kye kitundu abaami bano abakubanja we bajjidde n'omusirikale. Omusirikale mayembe. Amayembe buli lwe gasindikibwa nga gakubanje, ebiseera ebisinga gaba gakulembeza ejjembe ekkulu erya lubowa. Omulimu gwa lubowa kkuba wako bya bugagga byo. Mukola ne mukola ensimbi ne mweyagala mu kaseera nga mukyalina amaanyi agakola, naye nga mumanyidde ddala nti ndiko empewo, ndiko lubaale. Ebintu by'empewo tebikoma. Empewo zikubanja paka lw'oliva mu nsi. Bw'oba tozitereezezza zikutuusako ebyobulabe bingi bye wali tosuubira mu bulamu bwo era ebyewuunyisa. N'omuntu asobola okujja n'akusibako ekintu nga si kituufu era ne kibeera ne bakusiba. Akatuntundu k'omusirikale okutwala mu kkomera kitundu ekijja mu bulamu bwo. Ogenda kusanga okusibwa, ogenda kusanga emikisa gye okujjamu kigoye weezinge, ogenda kusanga ebintu bye bimu okuggyibwako oba okufa. Sente zo ziyinza okufaako mu maaso awo. Kye kitundu ky'abasirikale bano kuba babeera bakulembeddwa ejjembe ekkulu erya lubowa. Kye kitundu ky'abasirikale okutwala mu kkomera. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka buno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.